myaka gy'ekinaana n'ekyenda Mbale yali eyogerwako ng'ekibuga ekisinga okuba ekiyonjo mu Uganda era ekyategekebwa obulungi bw'ogerageranya n'ebibuga ebirala mu ggwanga. Before that, you would not rear a cow in Mbale municipality. Not even a chicken, they will not allow you. Wabula ensangi zino, obukumpanya bw'ettaka Mbale bulabika bukudde ejjembe. Kyazuulibwa nti ettaka ku Busoga Lane n'enkambo Lane erisangibwa mu Indian Quarters lino nga lyalekebwawo okusaako ebifo abaana bwe bazannyira liriko be lyaweebwa ne baweebwa n'ebyapa. Mu bitundu awayita emidumu gya Kazambi, mu bisawo by'abaana we bawummulira we bazannyira, mu kwegamba ebibangirizi ebyateekebwawo mu kibuga olw'obulungi obwa bonna. Abamu ku bakansala beekubira enduulu eri Paalamenti ya Uganda nga beemulugunya engeri ettaka naddala erya gavumenti gye lyali libbibwamu. Ebifo ebirala kuliko ploti namba 113 awali paaka ya Loole, limbo esangibwa e Nabuyonga, ekibanja namba 4 ku luguudo lw'e Palisa n'ekibanja namba 25B ku luguudo lw'e 10. Zino poloti n'endala baguma isoka agamba nti ebyapa babifuna mu bukyamu era tagenda kuzza bujja liizi zaabwe ng'ayagala ekitongole ekiwandiika ettaka mu ggwanga ki Land Registry kisazeemu ebyapa bino. Kati batuzuula nti twagwa mu nsobi, bagenda kutulaga ensobi bwe tugigolola. They have a few months to expire. Once they expire, we shall not renew them. Wabula abamu ku babaka bagamba nti isoke amala biseera kubanga bo abaweebwa ebyapa bagenda maaso n'okuteekako enkulaakulana. The construction is there, the building is there. I have personally passed there many times. Yali akulira oludda olwabula gavumenti era omubaka wa Budadiri West mu Paalamenti, Nathan Nandala Mafabi, y'omu ku gwebalumiriza okufuna ku ttaka mu munisipaali y'e Mbale. Anze bwoba omugambye nze kati gavumenti ejja kumpa ssente zange kubanga yakyusa land use ne bagiwa omuntu, omuntu n'antunda. Omuntu yakyusa yali mukozi wa gavumenti, agent wa gavumenti. Jingo Francis, NTV, akawungezi.